Ebirejo omugalo gyataataaganya nnyo amakolero naddala ago amatonotono era mangi gaasaanawo olw'ebyenfuna okubeera ebizibu eddala nga kino kye kyawaliriza omuwabuzi wa Pulezidenti ku nsonga z'ebyobusuubuzi mu ggwanga Ameri yakyambadde okutandikawo kaweefube ow'okuddamu okusitula amakolero amatonotono ng'atandise na kutalaga bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Kyambadde asookedde mu bitundu by'e Kayunga gy'asisinkanidde abasuubuzi ba bizinensi entonotono abeegattira mu kibiina kishuwa liquid soap nga bano be bakola sabbuuni ow'amazzi. Minisita Kyambadde asinzidde wano n'asaba abasuubuzi bano okwettaniranga okuwandiika n'okubaliriranga ebyo byonna ebikwata ku bizinensi zaabwe olunabo lwe bajja okusobola okuzifunamu. Ekirala enkozesa mu bintu bye balina okugula ate n'olukozesa ate ne byonooneka kati nga gloves. Ate n'obulabe ng'abaana bati bali protected bulungi tebeekuumye bulungi naye gyonna gyonna misolo era bajja kgenda nga bayiga mpola mpola n'ebipimo. Ono era akubiriza Bannayuganda bonna okukomya okutabiikiriza ebyobufuzi mu nkulaakulana basobole okufunamu ebyo bye bakola era wano minisita alambululidde abasuubuzi lwaki yasalawo okutandika okuyamba naddala abo abali mu makolero amatonotono. Naye nsuubira ntujja bayamba okulaba nti wengeko nze mbasuubiza bawaya ku emitwalo anamwetaano okusobola okugula akuuma akatabula kuba ndabye nga obudde bamala nga batabula nga buwanvu. Ssentebe w'ekibiina kino ekya Shua Liquid Soap John Bosa ategeezezza minisita nti baatandikawo ekibiina kino okusobola okwekulaakulanya era bw'atyo n'amutegeeza n'okusoomooza okw'enjawulo kwe basanze. Tusenga tufuna ssente tugula chemicals mu bungi tuba tusobola okukola sabbuuni eyo muki mu bungi abadde bafunye 2009 weesanga tusifunye yaka kabuumwei. Wano minisita wasinzidde n'asuubiza abasuubuzi okubakwatizaako wabula n'afalaasira abo bonna abalina bizinensi entonotono okufuba ennyo okukolera wamu basobole okwekulaakulanya. Abiri mwemo zezubulayo kwela esawa bili ezekiro ngenda